Wano yangamba genda ofune batekamu amannyo ngenda gasaswa kozi sente ziwe kisubi yazikuwa afande embadde njagala amannyo gange njagala bakadogo list jenina twetagala nkazaffe twetaga medals zonna mutwe yeruwero medo mutwe yakatonga twakulosingawo medo mutwe yala kwena medo eya pito otayi medo bisasobo yafa nayo oba kunyoma oba kuchisa mu bantu maaso kati nga bisaso tebireza monsiko yaliyo yalita tanka monsiko kubanga yona record omusajja yalita tanka monsiko omusajja yaleta lole omusajja yaleta lole yemundu monsiko kamwesiga oide ngomisamu amaaso baite basanga mlime emitwala abiri Kayanja kye yakola yabuuza Katirima ezo zaaki anti zivudde mu office oya kikola nga SPC ndoza asiga akazigo nti UPDF ekoze eki zere Kayanja yayimukaawo n'agenda motoka ina asikamu eke tabga Katirima weko mujinga yo pesa nini kaya so ati biba Giita eyo black bomba je nkugamba fatuli ba waya naye ko kituufu Kayanja na omanya jula mangu ajula na katika kati fene hansi yayitawe katika Kayanja bambi nabiri nebiri nya Kayanja nagwe na faintinga yanyiga nnyo yali amukuba eyo Abdul Nasa yekyalgonza group nkulaga katiki manaddayo naleta millionaires point ya very clear batwala musoma tuli bana bato olwembere yaliwo amasomero gonna ne gagenda mu nsiko nitukwate mundu netulwanire gwanga ku myaka emito kakaibe tuvaayo nga tugamba tubanja president Museveni tukubanja fe tulaba tewaliwo bwenkanya ya the regulation yaliemwe ya NRA UPDF Act na yetu waliwo mutatu teeka nga bakadogo kale twandibadde ne battalion ya bakadogo netumanya nti mwavaamu bakano 10 where are they ale n'akakiko kalike bantu alamu nga banzia musefa yali musale n'abalaba bwati n'abatumida nga bawoza sergeant n'agamba Giita Musoke deserve to be kano manye yayogera kimu sale bigambo bye bitono ayogera eki nenga kimatalinga era kyovula abakola recommendation wa president kubanga byetwajjale mu kakiko byagende wa muzeeyi nga bagambye Giita deserve to be an officer in UPDF kyola muzeeyi yampa major naye arona naginnemesa era sali musale bali batakaka afande Katumba meeting yatula kapeeka ba officers nga kubanga tiyayita ajja kujja yekka ajja kujja ne baani mu promotion yeyo ne appointments afande sayina agamba bakulu gana majesi ngatu ina Giita 10 gandi badde yayogera nze nakola erinnya nawe bonga wa yayogera nze nakola erinnya mu maje muno singatu ina Giita 10 gana amaje gandi baddeko kale ani ayogera General RO00016 gendo obuuza afande Seiko gendo obuuze afande Anjina gendo obuuze Fred Soliti be bali mu committee eyo kakati nengamba akanta nkotambula mu bakulu nasokera wa Kayanja bana manya be bali batumye ebbaluwa twananga Giita nzino Sejjusa yangamba alonda yakusiba nkujeyo ebbaluwa zo zizo azikuwa nazi signed by Sejjusa nze nine ebbaluwa eyo kati nze olaba ebina bijagina mu kitabo kyange nine ebbaluwa eyo as evidence kati bali bakimayo ki what reason alonda gwe yalaba obubi oba katonda banzo Kayanja annake tafali be batukuzizza ate batumanyi Kayanja be bantu wana bamanyi Giita Salimu Sale Kayiwula Museveni benjogera bona bano bawira fe twava mu nsiko nga tuli sharpen nakagalo kanongira bwenti nenkusala kento nga tuli sharpen mu buli kimu chapter zona twazimalayo fe twajjera kyo vula banze ntunanyo munagamba nti Museveni yajja n'abaana bamba kopolo yo mulaba ali wero ba mu sharpen nga mu buli kimu era kugamba nagamba na yafando yo siyasa kuba alabanga alimba yaba yakutegedde dda mulwanyi muyekera mununuzi yakola buli kimu embeera yonna bakweba kanti atafu tobuuza nto nebakawa bwe buziba omanye ekyokukola ng'omuddo gufuuka mattress oba olidde otya gwekimanyi element zino zetwambala ye baafu ye sowani lwaki wazeeyo okusoma oluzo asatu mulumu nange njako nkugambye bwa president babusoma
waliwo endaba ebintu byendaba President Museveni byandikoze ebitakoleddwa obanga bikolebwa n'atuma ne bitakola ki ne bitakola kakati Giita Musoke njagala n'obutasoma bwange naye certificate yo bangambye bw'onoogifuna Giita naawe sebo jagenda ku posta otya njagala kubera ko President wa Uganda era sebo sikyali wa P6 wendikati va kubiri report je nakwera okyali P6 river bana mala kuwa certificate ojja kuba ofuddeko kale ku luzungu kuba kati manye kigambo difficult kitegeeza ki no chis walinzo kani ndabanyo wano ko chin spelling ekigambo difficult D I F U C U L T difficult Gito ogudde difficult ogudde wanga ziba double F oyogedde anti gwe mulimu gwa mu editing esazo namwe editinga typing error nze ndimukuliriza so naku zino ebintu obiri bize ndiri bize kakati naye nga twala tubereko tulegerigase mu Uganda eno yaffe Uganda entwagikolerera era teri muntu atuyisaamu maaso abamu bajjerega bambagamba twawerekera bambagamba twali madaala kweganze nindabya ddala nga oyo singa biri ebisera biri nga nkyalina bano endwasi yange ekigere akkiriza nti ekigere kifuuse kirema Somero erinateekateeka omwana wo mu magezi n'okutya Mukama Agape Christian Secondary School ekyungu mukono gy'oba omutwala. Somero lya one A-level eri abawala n'abalenzi era nga lisomesa arts ne sciences. Lyawandiisibwa Ministry y'ebyenjigiriza era nga lirina ne UNEB Center number. Science ne Computer Laboratory zijjudde ebikozesebwa era nga balina ebyemikono saako eby'obulimi n'obulunzi. Endabirira y'abaana nnungi n'ebyokwerinda biri gguluggulu. Anti-security cameras weeziri ku ssomero. Bafa ku bitone by'abaana okuyita mu kuyimba n'ebyemizannyo. Balina bursaries okuva mu America ne mu Bwakabaka bwa Buganda. Agape Christian Secondary School basange ekyungu mukono okyamira ku Bank of Africa kilomita 1.5 ng'otuuse. Bakubire ku noti 771 214 592 oba noti 754 552 498. Agape Christian Secondary School, trust in divine providence. Atrapo mulungi nate tukwaniriza webale kubanga otwegaseeko olunaku olwaleero. Twalagana nti tujja kujanga n'emboozi zaffe ku nsonga z'abakadogo n'abazirwanako twongere okumanya embeera gye bawangaliramu ate era mwattu n'okwongera okutunyumiza oba okutuwayiza ku lutalo nga bwe lwali olwaleeta gavumenti eno mu bukulembeze. Twogera ku lutalo lwa NRA 1981 okutuukira ddala 1986. Olutalo olwo tulukutteko nno bangi bakadogo yadde nga bangi bakyayagala okubanga bajja wano tugende mu maaso n'okubanga twogeraganya. Oluusi weesanga nga biseera bye bitulemesa, oluusi weetaaga nga busobozi bwe butamala okutwaliza wamu. So y'ensonga lwaki olabanga tufunayo abasobodde okujja wano ne bajja, abali okumpimpi ne tugenda ne tubakyalirako ne tusobola okubanga twogeraganyamu nabo. So bwetyo bwe tukola okutwaliza wamu okusobola okulabanga mwattu ensonga eno tugitwalira ddala mpaka. So ndowooza olaba eyaneegaseeko edda wuuyo waali Sgt.Giita Musoke pirikapirika tulinayo wano tugenda kuba ate tuwaya musanyusa okulaba Giita. Kale mukulu kisobi kabanga kaweze naye ngera gwe nagamba nti nafunayo part time nsoma essaawa 2 kubanga nanga 3 mu lumu njagala kujja nga bw'omanyi kubanga kyenayize mukulu kisobi tukolinda osoma nsoma oluzungu waddayo mu difula omayenda difula yatusomesanga oluzungu kubanga nina ekintu kye nalabye mukulu kisobi ba president abakatufuga balinga 9 naye waliwo essomero ya president teri weriri teri kaddemu teri kakati nange oli naŋŋamba naye Giita ebintu by'omanyi nga bingi leka nkubuyire obuyeekera n'amagye gano ge tukoze kuba tetubadde nti
Giita abali bwa Moloto fe tubadde tuti kati awo experience eryawo gye tulina mu mutwe muno yadde olaba abaana abamu ba P4 P3 P2 naye basirikidde ebintu ate waliwo bye batagamba kubanga fe bwe twayingira obuyikira twakula ovanga ku kintu nkuba nejja n'ositama nekukubiraawo odduka kola ki kuyingira mu nnyumba naye gwe n'okola ki n'ositama aba wansi wa muti oba ki ndaba wana ba boda boda baddukira mu flyover ekituufu neŋŋamba ate nga baabawonya awali fuelo z'amafuta ku mafuta ate bamanyi buzibu buli awo naye ffe twakula kati omuntu omu nanga Giita ddayo osome kayiga oluzungu lwokka bakuwemu certificate mu luzungu era ssebo sikyaliwa P6 wendi kati va kubiri report gye nakwera okyali P6 river bana amala okuwa certificate ojja kuba ofuddeko kale oluzungu ku luzungu kuba kati manye ekigambo difficult kitegeeza ki no chis walinzo kani ndaba nnyo wano ku chin spelling ekigambo difficult D I F U C U L T difficult gito ogudde difficult ogudde wanga ziba double F oyogedde anti gwe mulimu gwa mu editing esazo namu editinga typing error nze nimukuuliriza so naku zino ebintu obiri bize ndiri bize kakati naye nga twala tubereko tulegerigase mu Uganda eno yaffe Uganda entwagikolerera era teri muntu atuyisaamu maaso abamu bajjerega ambagamba twawerekera ambagamba twali madaala kweganze nindabya ddala nga oyo singa biri ebisera biri nga nkyalina bano endwasi yange ekigere akkiriza nti ekigere kifuuse kirema kuba tuyinza kuŋŋamba emirembe gye twaleeta bwe byali si bwe biri ekyabantu balina okikkiriza yadde waliwo ensobi eziriwo n'olabya ddala ng'omuntu ayagala nakwesalako obulago n'agamba abasajja bano ebaleetera ebizo bambi President Museveni tumunenye ekitono naye muntu ate bwe twajja no mu 1986 twali milioni 11 katuli milioni 47 era naye agamba ndi muntu osanga beŋŋamba bakole tebakola ki kubanga kati nze kinewunya ekintu kimu afandika n'olugaba siyandize mu nguudo z'e Kampala nti agenda kukola ki nti azitereza genero w'amagye ebyo nabina biraga nti waliwo weakness somewhere kubanga Kampala ono ebitongole weebiri ebivunanyizibwako enguudo wakisa ekola mulimu ki yunula ekola mulimu ki kakitegeeza afandika n'olugaba bw'ajja mu nguudo kibategeeza kajina amulaze weakness ye laxation in office afande Katumba takoze bunvunanyizibwa banga nja kutegeeza kati juzi tubadde n'ennamu kyoga muzijja nawudde waliwo n'omukolo omulala ogujjeero gwansi yonna gujja wano kati weebuuze Kampala ono omulaba pannaawo Kampala atuuka bw'ova Kampala otuuka Manyangwa afuuse Kampala Wakiso afuuse Kampala Ntebe yes kati tugambe wali Kyengera agenda wa okutuuka nga Nsangi awo wonna agenda waawo zinga awafuuse Kampala Mukono era ndowooza maaso awo gye bujja bino bina bigenda kufa Mukono biki bagenda gamba Kampala era waliwo akagambo Kampala Metropolitan so bw'oboogera Kampala Metropolitan bagatta Mukono bagatta Wakiso Ntebe part of Mpigi Ntebe already mwali wakati awo tuka Mawokota obako Ntebe anti Wakiso kuukira kakati ndowooza olaba kati bwendaba jeno w'amagye najja n'ayimira mu luguudo nze ndowooza ebintu bingi bwe tibanga si bya politics wali waliwo okuzanya ebyobufuzi kirala n'okukolera abantu kirala okiraba nze njala nnyo kubanga era ekyo nandibadde nsingana afanikano bamugambe afanikano lugaba amagye kirungi kubanga amagye g'abantu UPDF Defense Forces naye waliwo weakness somewhere kubanga General Kaini Lugaba ina right eyita Lord Mayor aina right bwaba yagadde never way kachogamba chogamba afanikano Lugaba jemu ofisi ya mayor yes oba kisoboka mayor wa Kibuga Kampala yes kale ngabo kino ate okimanyi bulungi abamagye babera wansi wa abantu aba chain of command naye ayinza omuyita
mu byabwe nga bamanyi nti yes alina view gyaganye Lord Mayor yambanye yakusinkanako Lukwago n'avuga ekyo n'agenda entebe kirala naye bwe kiba nti nno bagamba General Kadogo bazzeko KCCA kiki kyagenda badde wa Lord Mayor eyo n'akyogerawo n'agamba on behalf of Nyaze General Kanerugaba I will rescue you on that naye enguudo ezo nze ndabikira bubi ne president ayomba yes okay we are going to do this oba twabidinga tugenda kuzikola naye General ita SFC netambula emundu zitunulira ebinnya onkiraba bulala ng'omujaso lwaki wazeeyo okusoma oluzungu njagala kuba tokagusiza asatu mu lumu nange njako nikugambi bwa president babusoma waliwo endaba ebintu byendaba president Museveni byandikoze ebitakoleddwa obanga bikolebwa n'atuma ne bitakola ki ne bitakola kakati Giita Musoke njagala n'obutasoma bwange naye certificate yo bangambye bwo n'ogifuna Giita naawe sebo jagenda ku posta otya njagala kubira ko president wa Uganda certificate eyo gy'osomeyo oluzungu egenda kubeera equivalent egenda kuba yenkana anti kyenjagala omanya ejja kuba yenkanankana ne certificate ya senior 6 yakutwalayo ku ssomero jadda Yesubi tugenda kola wanda wano Giita tugenda kola miracle nze kyenjagala okumanya ogenda soma ekintu kimu luzungu luge osoma osoma kose eri combined eri combined otya mulimu political science ekyo kimu tugende kubera nja kubira kati manyi wonda zakati oyagala kubba bibuuza abantu yanzije wano balage ekipapula bwenti bakakase gwobirese kusoma gwobirese kusoma singa twasoma singa ne wano ndaba kitini nnyo badde ngenda kweyongerayo kubuuza nti oli mu DIT kuba DIT yo ekwasa esinganga bwoli nti Giita bw'oba olina ky'osoma wulira nti Giita bw'oba olina kyo katugambe nti omanyi kamera DIT ogendayo n'obagamba mmanyi kamera nti ne bajja wano ne bagamba kati giteekeko gikwata ekifaananyi kola bwoti ne balaba nti obukugu obulina ne bagamba nti okwalifyinga okufuna certificate either equivalent ku senior 4 oba equivalent ku P7 oba equivalent ku senior 6 kakati bwe bityo kulikiso nze omu ku baatwala Kabira yabeera nga no makindi wano Kabira najjanga e Masaka n'ayiga tanka nga mulaba Kabira ekigwoyogerako senior president wa Burundi gwe Congo DRC gwe bakuba ekyasi anti kyovuddola nkubuuziza Kabira kati nja kubuuza kyenkubuuza ne gamba obwa president babusoma nedda naye olina okuba ne qualifications njazifu egy'emyaka gino gyendese oka balance ako nja kujja nagambe gojja okumperekera wa electoral commission owulira waliwo nja yakutereeza nga nze Giita waliwo byendaba ebiganye ekikunyiize nnyo ekikwagaza okwejja weesimbewo ekisooka bannayuganda si bamativu mu bintu ebimu nze ndaba babyogerako bwogezi nolaba omuntu nga munyiivu nnyo nalabye secretary general wa NRM Odong Tadwongo ne mugamba secretary oyina right ogenda mu maaso ga president lwakuba nabo bayita mu protocol ate nabaga nti protocol zikola secretary bamuta CG chief secretary general the matters which going to corrupt this government regime, even NRM in power, greed of corruption, nepotism. Abiraba ali wali kyaddondo wa abirabira naye babyogerako ki kubisiga kazigo IGG wali muzeeyi abayambi ataddewo afande Isoke ataddewo Nakalema ataddewo waliwo corruption court wali ekololo weebuuze esibabaani etabaani kati olibadde wali ku kamera n'agamba afanita Mr. Tadwongo oyo muganda wa General Otemawanyi they are brothers ayine motoka ya milioni ebi Secretary General kera kumacha vuge motoka gende Entebbe
yambala yero wenonyirire president bwafuma ali aga who's this what is the problem muzeye njagala gwe kyekiganye muzeye nguzeremye era ayogera ebyo ku kamera yagenze ko betkamya amubuuze kikyolemeddwa nga igg kubanga ekintu kya corruption kifose ruyimba byogera dda tikigenda okutta NRA era ekijja okugisaako gavumenti eri yagamba nguzi mululu n'okusosola 10-point program paragraph number 7 nze ndaba ebintu byetwava nabyo mu nsiko mukulu kisubirika nkubwire eyo 10-point program jabe 15 sigimanyi naye 10 ezo bazituyigiriza mu nsiko bakayinda otafira abo fe twava mu nsiko nga tuli sharpen nakagalo kanongira bwenti nenkusalako ento nga tuli sharpen mu buli kimu chapter zona twazimalayo fe twajjera kyo vula banze ntunanyo munagamba nti Museveni yajja n'abaana bamba kopolo yo mulaba ali wero bamu sharpeninga mu buli kimu era akugamba nagamba naye afando yo si siasa kuba alabanga alimba yaba yakutegedde dda mulwanyi muyekera mununuzi yakola buli kimu embeera yonna bakweba kanti atafu tobuuza nto nebakawa bwe buzibu omanye ekyokukola ng'omuddo gufuuka mattress wewe ogome wonna woolaba gwomanyi oba olidde otya gwekimanyi element zino zetwambala ye baafu ye sowaani negweno labawo ne element n'omuntu n'omusekerera n'omulabaawo yaba aweddeyo oba asuza atya ekikulu yagenze ne gundi eno zine byamazzi bino biwota gundi bwe buziba agira bugizi bwati emmere eyidde oba efunyise genda wali ne element yo teekamu era gy'olabe ezisinga obungi bino ebyomunda twabijja mudda ebyo byali bya mu nsiko kakati ekongo bakole bati kati tebalya mu esowani ziriyo ezebbumba afane diko lumwe mukubira essimu kati agamba tuyinamba ebbumba wano anti kyegambye nti ebyo byabali mu nsiko byebyabali ku bato n'abali embuya wano baliira mu nkofiira ezo element ezo bagenda ne bakutwala mu Messi nabalaba amasowaani balonda bulonzi wali amasowa balonda bulonzi wali bweziti bulawo botwala lusani kale ekinsomesa waliwo ebiremye kati ng'ebyo Tadongo byayogedde nabiwulidde nange nabitutenga kintu kikulu naye nga Secretary General muntu munene mu ggwanga talinga mbabazi munene sikujja ku kamera nolaga ate weakness enkuŋŋaana ezisinga oba enkiiko ezisinga president zabeeramu azibeeramu ali ku mwanje wali kale yalagenze ko Vice Kigongo namuga there is this I have established as the Secretary General of NRM there is such a error Kigongo wali odeko nga yogera ebintu ebyo ate kati abamule bagambye kayiraba yazemu nabyogera kakapia kweni TV oli kubyeyogerera kweni TV kiri kweni TV kwenamulayo nengamba ate goyogera bayinza oba bazzemu ke yayogera mbo ekigendo sula NRM corruption yenguzi yabyogera dda kale bayabyogera yabize so ebyo byebikututa okusoma osobola ofuukako president nebyo atujja kujja singa nkulaga bwentwe ezogana ejjita bino onoobikola nga byogoba binene ate waliwo bitini oli mutini gwe kiso binene kakisubye ensi obadde ogoba kulaba president anandabira ku posta kati ndaba anandabira ku posta nga agate n'omwana wangaze kati ndaba ate kyogoba kinene yes tetujja kuba tulina okuleka ligasi most ng'abantu beruweero sikwogera bwogezi ku luweero egyoyina olaba yabyafaayo nnyo nga bolaba namugongo namugongo oyo mulaba abantu baba balinga ebijambiya bagenda kumutta naye nga balina omutambuza okuva ku lubiri paka wa namugongo mu bisiko naye essaawa zino sebo namugongo yafuuka ensonga kituufu kyabulambuzi abantu batambuza ebigere okuva Kongo abamu ne bafane mu makubo kyabulambuzi kyansi yonna omanyi okufiira mu kkubo ng'ojja kulamaga ize mirako nabadde ngenda kulamaga nenva baasi nenkoona mutukuvu ne bagamba abadde nasaba nnyo buuza abali awo bazeketa oyo ne bamukuza sebona manjita oli mulokole simanyi byonna mbigattagatta nentala buusinjambala ayinza osanga ate gitayasira museddi kaakati n'ekintu kya luweero twaga tulekewo omukulu sikunyumya bunyumya ku nadduli
simanyi lutamaguzi that's not the issue bantu aba mu Luweero lutamaguzi nadduli Chobe teri amwogerako yasuzanga muzeeyi oyo byako byafa byakoma abaana bayogera ettaka nakati boogera bingi wali otuuseeyo omanya abaana bafaana njala nkutwale wa Kambugu muzeeyi we yasulanga Jenti Mukwaya wali omukozeeko akatambi konna munoonya wa kunoonya be bandi badde bajja ne bagamba naye abaana bano byogera bituufu oyo Jenti Mukwaya katono afire ne mayanja wali ne bakwata mukwate bamusika amazzi gamutwala tebabyogera n'abamuyamba amanyi gye bali kubanga yali closed nnyo mu nsiko oyo Jenti Mukwaya Gertrude Njuba mukyala zizinga omugenzi nalweyiso bamanye ebyomunsi Jim Muwezi Kayindo Tafire be basajja bomanyi nti mu nsiko baaliyo bose mutoka peeka wanga beeyisa bati ngolaba abantu banyo Jim Muwezi oyo asirikidde bingi nnyo ebyali mu nsiko ne bandi bude babiraga ensi sikwogera nti Jim mu nsiko yali afaana bwati nga n'embwa temulya kubanga ali embeera situation can force you yava atya mu police bali bagenda kunzita Mbale ne Sejjusa wa police bagabye ranka is now Major General itali kibi naye boogera ensonga twaga tuzimbe ekintu kya Luweero ate tulage ensi nti tekiddibwangamu kubanga Luweero wali obuwanga abantu bafa ku lwaki nenkola obusibe smart nenfuga obusibe ne buggwa nenfuluma nentulune mabigana ndaba ngobeera nga tewali nentulune mabiga prison nga ndaba ate bankubira bayi nengamba ate mbadde mu nkuma kati kitegeeza nti olubuto lukoze eki lutuusa okuzaalibwa nenfuluma bulungi nentuuka eruzira nentunula bwenti nenga kati ntandikiddewo mu town anti baga batuwayo nesaafuna baga walina akakujjayo ate bampa kapapulako akakutuuseeka zibeerayo naye kolozayo embuti ziweddewo nengamba nkole nki natambuza ebigere paka mu kibuga kuva Luzira ate kati nkole paka mu Kampala wano era bwe nafuna omuntu nanyamba nenfuna ezantuusa waka ku kazigo kange ate amaka gange amakazi bintu byatabukatabukadda byonna kuba abansi safe house ate uyo Luzira muzeyi gwe nalinamu essuubi naye kati nga ninga omulalu kakati nengamba akanta nkotambula mu bakulu nasokera wa Kayanja bana manya be bali batumye ebbaluwa twana nga Giita nzino Sejjusa yangamba alonda yakusiba nkujjeyo ebbaluwa zo zizo azikuwa nazi signed by Sejjusa nze nine ebbaluwa eyo kati nze olaba ebina bijagina mu kitabo kyange nine ebbaluwa eyo as evidence kati bali bakimayo ki what reason alonda gwe yalaba obubi oba Katonda banzo Kayanja annake tafaali be batukuzizza ate be batumanyi Kayanja be bantu wana bamanyi Giita Salimu Sale Kayiwula Museveni benjogera bona bono bawira Sejjusa ayinza okugaa nti oyo Giita jeno mbadi deserve mbadi gwe navuga Kagali mbadi manyi togenda mwogera ngamba ya lomu yampitako kaleerwe ndaba nalabe mundu ezabuli kika nengamba katiseba mutunuza muze yamuvuganga Kagali nayagala yasiba mwamu jamu nenya afande mbadi naye ali mu bulletproof akulaba takola ale Giita anzoga amanya kati mbadi naye ali stable anzoga mufunge huyo Giita huyo kati atajjuka luvanyuma military police mulete huyo Giita yangu hapa wacho ayonyimiriza kaleero yala banzite alaba discipline kyola banze mbewala ne muzeyi nsolo mukanga kunoza ni wali yoweri agala kukuba masasi bakuyolaawo agala kuyola kati yenne wala kyovula nkozesa media natasa akafune agambe muzeyi bakwogeddeko ngamba babategeera tebakyabayola bamanyi bwe babayola bamanyi embeera mukola amawulire batuleka bakusamba kati anti ebyo bagamba kati bakonamu enkoko babategeera omanyi nali wano ne Nalweyiso Sergeant Nalweyiso nagamba nkoze effujjo lyonna naye tebankwata so je n'omu yangamba atwabategeera naye kati ekya Giita kiri obviously so kati afande Kayanja tafaalidde ne mu bulamu bwange alina okuva emabega eyo bane twavanga mu ntalo nga betuuka mu lubiri tunonyambe tumanyi
afande Kayanja afande Musambi we mtoto wapi aha niko bolobolo yeweyo nti eyo tukuba adui olemedde ku ntalo ntakati afande enkoleji fetuli bantu ba byasi kati ne batwagala nnyo olwekyo kubanga twakula nabo be batukuza be batulera wano waliwo abantu bola abantu batulera basalimu salamu era salimu sale bali batakaka afande Katumba meeting yatula Kapeeka ba officers kubanga tiyayita ajja kujja yekka ajja kujja ne baani mu promotion yeyo ne appointments afande sayina agamba abakulu gana majesi ngatu ne bagita 10 gandi badde yayogera nze nakola erinnya nawe bonga wa yayogera nze nakola erinnya mu maje muno singa tulina bagita 10 gana amaje gandi baddeko kale ani ayogera Geno RO00016 gendo obuuza afande Seiko gendo obuuze afande Anjina gendo obuuze Fred Soliti be bali mu committee eyo nze nakola ki so be bakusomolera nti bakusiimye ne sane yalagira dde bantwale nkojo na appointment ne bamugamba I want to get next week nkojo nakuba amasima gakwata yalema lwe yampa olunaku lwe yagenda kidepo ntuka ku gate ningembwa abasige banga what do you want here nti ndi ku appointment eyaki mwanti kolaba nti afande yagenze kirojjo nkojo namukwata esimu yagano gikwata ne kati bibichi bibakolera muze yakuyisa ekisozi otusa ekisozi mate yagenze Sweden kati gwe yampa appointment sikujyamu edokoli ebisere bisinga mpulira muzeyi bwakola bwatyo kuba ye waliwo ebigwawo yebigu bakuwaawo okusula n'omulinda mpaka kati natuuka Kapeeka kati natambuza ebigere okuva e Kapeeka paka Semuto sina zinkomyawo nafuna nalibaje ngenda wa mugagga ngenda ku luzzi kunaaba naavayo n'abiri nkojo n'agana kwata essimu agitobonyebonye era okuva olwo kati ate waliwo omukulu akoze olukwe yaŋŋaye ngenda kuvuga mu mmotoka yange mutwale mu lujja lwa Sale ngende mugambe Giita ali omu era sasa msajja kwa yuko wapi era naye ayogera eki bangamba wafa oba lwaki balimba abakulu bangamba wafa era jamugaba gambi sebo tata kuzoyina kwata konze kyenjagala yakuzimba bakadogo bona list yiyo ate bonna bamanyi so afande Kayanja ono abantu bamutegedde nnyo muwembule yakola nnyo omulimu munene nnyo ate yalokola bangi naye gwe muwembule omwogerako ki esaawa zino afande Isoka ali mu corruption singa si tali intelligent nnyo nga Isoke kubanga Zisoke mumanyi okuva nga lieutenant paka kati wali era bwansanga Giita oli otya musanga nnyo siwa amasappe Isoke kuvadda mu URA wa siwa amasappe naye nga abadde mu intelligence omu ategera intelligence kyeki ne bwe yali wakayula mu SRPS manyi Isoke kati Isoke si muntu gw'otwayita olugambo n'awuliriza ekyayita Wembule bakimanya nti efuuse ya byanfuna tegera nti abantu kyaleesa Wembule abantu bategera Wembule bagikoleramu kubanga Kayanja okusinga okufuna ababbi yakozesa babbi okufuna ababbi bwoba n'emmundu n'olokoka nga okufuula staff abantu abagenda ekireka mu VCCU RRU be bali abalokoka teba obadde mubbi emmundu ogiripotinze ate okutta emmundu era nasanga ngana bamu ekireka wali sebo nga alina ne pistol yali mubbi naye yalokoka baina primo tebeza yali mubbi nga alina emmotoka bamuwadde emmundu endala kati ate ali munda mu nnunda kyovola beera abasinga balinga ekireka ate nga bakolagana n'ababbi abala basigalayo diru nga zitambula banka nga zibbibwa kubanga yo amanyi misoni era nga bagana babbye abagundi be babbye naye ng'asooka n'agenda n'aga mwana babategedde nenze soke muntemere so biti yabyogera musoke mukole ki muntemere kati bamala mutemera ate n'agenda n'abagamba gundi ali Bugerere kati eri group endala yekulye Bugerere naye kusanga nga ne sente ziwunya n'olusu ne bakola bibando awo naye ng'oli yakuyise kati omuzannyo ndoozi olabe gwali kakati Wembule omulimu gwandibadde mulungi nnyo
naye kyekugambye nti Afande Kayanja yalina mujjawe security eryendala yagende wa muzeeyi nemulimirira etya meeting yatuula oyina atwala olugambo lwe ali mu ttaka kati naga muzeeyi amawire getufunye gali bwe gati lwaki bakwata n'emmundu bonna Baganda ekyo kimu 1 2 omanyi bulungi nti ezo emmundu Kayanja yazigaba kati akulaga nti akwata ate ababbi ekyokubiri okimanyi bulungi nti baali bagenda kujjako olaba kuziika enziro muzeeyi nagamba what nti ate Afande muzeeyi okimanyi bulungi nti ogwo mulimu gwa poliisi sigwa amaje lwaki abamu babasse Kayanja agenda kwansalinga emisango abantu bakolesa bassa abantu kubanga kiwana era nze nasanyuka nnyo bamukubye essasi wali omusobozi nga mukubye essasi kiwana lumu yatwala omuntu mu musingi gw'enju n'amukuba amasasi n'agamba mmanyi kusala ndiga mbuzi nkoko kati nze kambalage yimirira wali tatatata kiwana akuba mubbi yegwe yakwala saddake mu musingi gw'enju kati olaba Wembule ebeekoze eki ate manyanga buli ekikolebwa kati ekikolebwa mu SFC charity SFC yabbye enkoko mugisa si Museveni bano kyete yakuyida bano SFC Bugerere yakutte omwana omuto SFC so omusirikale wa UPDF owaki Afande Charity omusirikale wano nga yakutte omwana defilement Charity goyo noneka esazi nekigwa mu corruption unity wisoke esazi nakalema bwabba bagamba ba state house ba nakalema baabo si nakalema yabbye na iki kitegera kati ati munaye muzeeyi ngawa order waliwo omusajja wale bamuta magara erinya lye oba mayinja biki visi Kayanja hand over you remain in Yiso hand over Wembule to Magara ne bakyusa erinnya lye ne bagifula VCCU violent biki simanyi biki crime biki kakati Magara nagivuga bwagivuga Kayura wajidde mbwayi GP Kayura bwajja najjayo Magara natakamu bamita Iguma oba Igu ali awo bwavuddemu ne bateekamu omulala baba muyitaani nga Kayura yabateekayo kati babateekayo Kayura lumu n'agendayo n'agamba mpulidde complain nyingi nga bagamba ababbi bali wano ate be babba banka batega abantu emubende bakola system era yeri ataba mwali babbi okufuuka mu Wembule muli wano you have my guns you have what now the issue is bobo chimanyi wava mu Wembule wali if you are civilian kati ekituka kibere mu police manyi nti abapolisi be babba bobo chimanyi oli civilian oli wano oli mu VCCU RRU wali ne bafolening bobo chimanyi nti oli wa UPDF ngoli deserter wali tofuna musala bakubala simanyi majeto liyo wali ne badda wali bobo chimanyi nti oli wa police wali okay nyinyi yote silaha zangu ziko wapi Afande mundu hii pistol hii mundu hii musembere wali muandika manyanga abwe gonna mwaba amajja abawu mwabadu va maje deserter sama veteran bicho badde okoera wano wali muandike list yabo mwende bombo mugende bombo ku training bagende mu headquarter ba reporting ntubadde wa wa desertinga ero lya buyisaawo naddayo wa esaka busolo bali ne bagamba mmwe ngabe muri ba civilian mwe bali mu tukodde bina bye botuka ekyengera maya waawo na be bali mu byettaka esaazo era nze mbasanga nenga mwana wafe big ho no wa hali badda mu subula ki taka wanga sente baayina kakati kyo kitegedde kimugisaako Wembule n'obukyamu obwaliwo 2 abantu bategera nti Wembule erimu bali abali ababbi bakiba be bamanyi nti gundi bamanye namasuba gundi bamanye nansana batanga okulimbira bannaabwe kubanga nkubanja kisubi najja namugamba Serwaja ayine mundu era ayina ne bajiro emundu
agikweko mu bitebe ha Wembule yakusalanga kaawo n'entebe nezisitula abawukanye ku bakazi n'abakazi babasiba kwega fujjo lya iringi kakati Kayanja bwagamba nti batwale egundi ekireka bagikwamagala bayola abasibe bano bonna ne batwale Makindi ne babawe komerali abwe bwe batekayo nga wa mukazi bwe batekayo nga mutuufu talina mundu era abantu sebe babona abo ne Makindi abo bakomekereza bagamba nti abo nabe mundu bagenda mu court martial ekusibya mukazi wo ate manya ne bachamu efujjo lingi nnyo nga yamala okukwata arabe ekozeemu ebintu bya zonto badde mu makaago TV negenda firiji negenda ne mukazi wo naagenderako naye ne bamutwala mbobi bakwata wa mundu kati ndozo olaba abantu bagenda okuva mu makomera nga bali ku zero so Kayanja yakola naye ekintu kirina we kyafiiramu ba staff kirika kati ogamba nti semwa yekwata aba nga yakola lanze nzijukira esazi ne bagamba semwa nzijukira ebiseera ebyo obubbi bwali bungi mu kibuga wano kale no kankubuye kino obutemu bwali bungi abasajja bajjanga ne motoka makatu ne bajja ku mudala gw'ennyama ne bagamba alete ennyama egiteeka wano mu bootu n'osumula engolaba abagagga bawunya perfume emye basibidde ne myoyo ng'emundu ziri awo bamuteka mu bootu ne bakuba bootu pu bagamba dogamba ki yanti sebo si mitwalo 8 ezaki fakini wumbwa wewe muno ne bagenda batema ne bagabira bakyala baabo nzijukira abayindi wano baali batandise okuttibwa abamaduuka forex bureau mundu yali ekuba wano forex bureau naliwo wano kakati abakola ebyo ng'alina ekipapula biri esatu abakola ebyo balina ebipapula nti ba informa bya security organ eri omukwatako naye nga Kayanja yakola nze kyenjagala bwe bakutte kyenjagala okumanya oli akola ebyo alina ekipapula ekigamba nti informa waaki bayinza okukwatako kati ojja kungamba abakama abayiri bayite balya naye kyeŋŋamba ye Kayanja ebyo tebinnajjamu mu ntandikwa anti kyekyo yakola yakwata bonna baliko sokosoni maako mutundu oyo yenna ng'owulira babbi waggulu eyo nga gyebabeera kansanga wa eno Kisugu Namuwongo emmotoka zonna ebiseera ebyo yakola nnyo era singa Kayanja singa tolaba kifeesi yakola kibuga netandiko okiyitamu nga temuli juzi nabadde ne DPS omuyangayo waliwo wa kifeesi kati baziyita gaali bekolamu eggaali abandi batambula n'amacupa nga bagamenyeeko naali kufumita naali kuyisamu batambula ba 10 20 30 gaali ne basalako ekyalo kati owulire eno eriyo Gaza nawe nasanze DPC simanya biki nange gye ntambulira ssebo nange sigwa nga mbuyekera nga ali mu cover ne pistols ne mugamba osula mu mpewo bwa kino kyankutteko abapolisi banga badde balegezeeza kati kambyekwe atiremu bo muntu ku kyaso banga bagamba bano bonna babba bakolagana ne poliisi kanjala bo omuntu manye mutabani wa gundi umbe Kayanja afane Kayanja yogola basebo muyiso omwo nakola omulimu munene nnyo n'amaana abeera deputy wa afane Sejjusa ne bakola emirimu minene nnyo mu intelligence kwegamba Kayanja oyo mulaba mu intelligence musajja mu bya komando musajja embeera y'omujasi welfare biki musajja era nsembe okulaba Kayanja kufeya waawo ne mugamba afane Kayanja bwenti bwenfaanana nangamba Giita alonda byakola ebyo mwaka ki osembye mulaba mwaka 2019 2019 ne mugamba bwenti bwenfaanana Giita nanga kati okola ki ne mugamba njya nteke mu wele creation nagamba afande Sale yatuwa olukusa otekamu omuntu nenja kulabira afande Sale tulabe kyanakola naye Giita obona abwerere alonde yakubonya kubanga yeye yayina brief yonna okuva wa muzeeyi Kayanja era afande Kayanja ye muntu gwe sinaako ene question mark omajegano kubanga bebatukuzizza bebatuleze bebakoze batyanze Sale siminako baneri ale n'akakiko kalike bantu alamu nga banzya musefa yali musale n'abalaba bwati n'abatunira nga bawoza sergeant n'agamba Giita Musoke deserve to be kano manye yayogera kimu Sale bigambo bye bitono ayogera eki nenga kimatalinga era kyobula bakola recommendation wa president kubanga bye twajjale mu kakiiko byagende wa muzeeyi
nga bagambye Giita deserve to be an officer in UPDF kyola muze yampa major naye alona naginnemesa ye yakuwa muze yakuwa major yampa yagamba ngenda America bwe nkomawo amiri yakomyawo wano ke kunteke kololo amiri ankuze officer ayitaba CDF abagamba am promoting Giita commission muze yalina okunyambaza ki so yagamba ngenda kuwecha major oba nkuwadde major ngenda kuzimbira ennyumba emigadde baba zadde bafa ku lwange nali nekwekawa migadde wammwe ngenda kuwa office abana bo ngenda basomesa paka Makerere singa sebo nange ninga tumwebaze yasomera mu State House si mu State House abana sponsor State House sponsor kati abange baba kusoma paka Makerere naye kati bali yebe yaguza rujju balonda bicupa ne Giita saasoma kamera yeno sebo yenfudde kyendi subi n'abantu okutegera nti oyo Giita era ne ampoira bamba Giita deserve to be a general civilian yagamba Giita mbe general kati goloza ate muze tudde mu buntu manyi bino bitubijjemu ennugu olide point ya very clear batwala musoma tuli bana bato olwembere yaliwo amasomero gonna ne gagenda mu nsiko ne tukwate mundu ne tulwanire eggwanga ku myaka emito kakaibe tuvaayo nga tugamba tubanja president Museveni tukubanja fe tulaba tewaliwo bwenkanya ya the regulation yali emwe ya NRA UPDF Act na yetu waliwo mutatu teeka nga BKadogo kale twandibadde ne battalion ya BKadogo ne tumanya nti mwavaamu bakano 10 where are they bawoza somero Kadogo school lwaki wagenda mu Kadogo school mbulirayo mu Kadogo go bawa lanka ya major ngali mu Kadogo gundi ani Kasumba Patrick Honorable Bujenje ekyamujja mu maje n'okupinga alonda lieutenant yenga challenging anya alonda namugamba no maje galina nasoma law this must be this namu hatinga Kasumba nagamba maje gamwe gago era ba general batano bebawumuza Kasumba ye lieutenant yaliko official retirement biralo simanyi bani Kasumba nagamba maje gamwe gago naye alinga sekitoleko oyo Kasumba be BKadogo abali bakuma sale era sale yamugamba genda osome kati Kasumba yandibadde bwatyo Kasumba abantu kasinga brigade mu majemu basinga ye director wa ye chief legal services naye yakoma ku ddala ki luteni kati aliwale mu advocate ye yene bwatu kwanga Giita olaba ebyamaje gano olaba twandibadde bwetti bwe nkulaga Kasumba bwe yali yenkana mu Kadogo oseka ochaba sekitoleko wuyo mwana wa P4 tata yeba amkube nkumbi nabera battalion commando wa P4 mbweyo NRA waliwo njawo ne SFC naki tewali njawulo yabera unit commander nga atula mu high command CEO okay kati wale yangamba genda ofune batekamu amannyo ngenda gasaswa kozi sente ziwe kisubi yazikuwa kati ebyo nonsense na ate nebaza mwenna yagamba okutekamu amannyo ne mugamba zitiwe kisubi na ngamba Giita bwofira chance eno abakulu b'amagye baagana okujjaamu amannyo goze genda ne mugamba kayula lumu yantwala wadde kusasamula ku nkuluma ne bagateekamu agartificial n'asasula wa sente mmeka anagenda okuddayo nga Dr. Samulo bayafa kati gali agaalimu amala lwe bantwaye luzira bankusambe ye bombo ne gamenyeka nange nenga nange sijja gazaamu njala amagye gazeemu ki era nagunga banja amagye kubanga be bankuba Kongo afande mbadde njala amannyo gange njala BKadogo list jenina twetagala nkazaffe twetaga medals zonna mutwe yeruwero medo mutwe yakatonga twakulosingawo medo mutwe yala kwena medo eya Peter Otayi medo sebo njala nzije wano nawe ngogamba ate Giita kati ate ebintu oyo gorodi naye bagorodi kubanka yanja wona byanti musajja alumirirwa lunaku afande bisasolo yafa bisaso ye musajja yaleta tanka mu nsiko olecho ulideko echo mu government yobot najja ne tanka nyamuulirako na ye naavuga tanka ambo alese tanka yenga alowooza bintu bya front line muze naamubuuza yesu olese tanka naye byekiyekera tugenda givugira mu bitogo bide byamayanja kale mu kitwali mu Lukola era yakwekebawa mu Lukola paka yitwajja okuwamba bisasa atuuka afa botuwamba muze yamuwa bakomako kabaka mutebi oyo Sabataka Masaka yali yasoko kubera akomandinga tanks mu majegano bisasa afa bisaso bo yafa
naye oba kunyoma oba kukisamu bantu maaso kati nga bisaso tebereza Monsiko yaliyo yaleta tanka Monsiko kubanga yona record omusajja yaleta tanka Monsiko omusajja yaleta lole omusajja yaleta lole y'emundu Monsiko kamwesiga oide ngomisamu amaaso n'abane bandi badde omunga mu government munaye oba state house nga ina wakola wakamwesiga so bwe yafa baite basanga mnime emitwalo 2 mwaka ki CPC wa maje afande Masiko watuula atali afande Masiko yalete basanga mnime emitwalo aga mboyo condolence from UPDF kubanga yali bisasa itayalinze mbulisa ya mwebora bobera tayadikala nabuza kawagga lwacha abajase bafa ba veteran wete mujja kuwazika kati ekyo nakyo kibuuza muzeyi lwachi veteran we yakulwanirira nga bakingize life baba manye bungereza lwachi bwafa parade ya majetejja nemukubira amasasa aga ale bamuzika nabo n'obukadde nga busatu babubiri nga buzika veteran nabo ba 10 that's all ekyo njaga kya president kati eyo nsobi kigeze bana abali wote batufaako tebafa kubaana era bakinsabye babandi banga Giita tulwanirire konzenze ndi muzindalo Kayanja kye yakola yabuuza Katirima ezo zaaki anti zivudde mu office oya kikola nga SPC ndoza sigaka zigo nti UPDF ekoze eki zere Kayanja yayimukaawo n'agenda motoka ye n'asikamu ekke tamga Katirima weko mujinga yo pesa nini kaya so ati beba Giita eyo black bomba je nkugamba fe tuli bawaya naye ku kituufu Kayanja na omanya jula mangu ajula na katika kati fene hansi yayitawe kati Kayanja bambi nabiri nebiri nya Kayanja nagwe na faintinga yanyiga nnyo yali amukuba eyo Abdul Nasa ye Chargonza group nkulaga kati manaddayo naleta millionaires kunyoma kati nkugambe kati lwa mukaaga ali eyo terulaga nja kutwala eruwero sibula abantu asomba mazzi sibula abantu n'abalala kati Giita betuvayo tuwogera nga bagamba bannaye mwe nambagala nnyo mwe n'abatuwuliriza bafanye mulitekako data wamwe ne bazannya abantu b'ebweru aberekereza kamukene ne baweereza bakadogo bannaffe waliwo abafuna ne batatubuulira abamu ne bagambako nabampaayo akantu olusi ne batadda kwebaza kati nze nga kyeyamaani waabwe mbeebaza mwenna buli muntu ali eyo ebweru n'oyo omukulu eyawa omwana wa Ssekitoleko essomero n'asoma mwebaza n'abaffe gye bali abalina ku mirimu ng'oyinza okubayo n'omulimu nina abaana 2 balenzi tebalina kye batakola kebe kugogola toyireti kakube kulima mifulejje gwonna gwasobola okugamba nti omwana wa Giita muleete nze ngena muwano omulimu nja muwangayo emitwalo 5 nsanyuka kubanga abaana bange tebaasoma nange Giita kwe kuddayo nsome kuba nina focus mu ggwanga ino Uganda lwaki singa nasoma ate singa ndi somewhere ne wano temwandindabye naye mundabye olw'ensonga eno nebazo yenna afuddeyo ku bakadogo afande Jora mu Mugume nkwebaza afande Mugabe mu Koti Maso nkwebaza abali go department ababeera ku mikutu gino kubanga nasanga afande Wandera nangamba mubeerako era mulabe bye twogera ebimu temubimanyi kubanga mumusomya amateeka mbadde ku semwayi kati muli ba brigadier fe bintu tulinamu experience bye twogera ate tulimba singa twaye tulimba singa mwatukwata Giita Musoke wiko wapi semwayi ne birungi andaba ne olukandaba nafande jimu mwezi nafande Kaindo Tafiri nkwebaza message ejo wagambye CDF asinkane bakadogo kubaki jja kuswaza okulaba nga tuli maaso ga muzeeyi ate bayita afande Mbadi kikwasa ensonyi era jja kubuza Mbadi do you know these people why Giita is still a sergeant kati twetaaga afande Mbadi tukusinkane gwe bolaba nga muzeeyi ali busy n'ekyo munamuna tubaagala nnyo era tubasiima nnyo naye afande Mbadi omanyi nkumanyi ng'oli ku lieutenant esaazi zino oli general afande David obadde CDF omanyi nkumanyi okuvanga okyali private afande Muhanga Kayanja omanyi gwe wampanya n'emakindi n'omponya ekkomera n'oŋŋamba nsalewo mbeere ebweru nsimbe ebimuli gwe afande Kayanja Muhanga ekyo nkikwebaza olina tafaali ku bulamu bwange afande Eri Kayanja nkumanyi nnyo naye nkusaba ensonga yange obeera abakadogo otutuuse wafande Sale
President Museveni bw'abanga abuze ali busy afande mbadi CDF kijja kuswaza okulaba nga wafuddeyo general oba John Mugume oba ani atwali wa president ajja gamba where is CDF ate president abuuza kibuuzo eki ani yajja abaana bano mu magye eyo question mugimanye nti wa president kubanga president tatuma ekintu kya Kadogo yagaana omwana yenna yali omuto okuva mu magye gano tuli abantu bali aba abalema b'emubende naffe Kadogo tuli vital nnyo mu government eno naye weebuuza panawuni n'abaana 15 bali abubi bali mu mizigo basula bubi abaana bwe tebasoma tetwasoma what do you expect holiday muli bulungi muvuge emmotoka za milioni 8 naye ask yourself abaana abo betuzadde generation ye mulowooza ejja kubeerawo etya mu Uganda in future bwe mujja kuba mufudde temu Museveni tajja kubaawo site tajja kubaawo Kaino Traffic tajja kubaawo Jim Mwezi tajja kubaawo generation y'abaana ba NRA bonna kubanga kati osanga abantu bakoze obukundi eyo mbo Kadogo mbo bano bakuma ba ofani musimanyi muwala wa kazini alina ba ofani simanyi kwegamba tegeera naye omwana w'omulwanyi ngo wa kazini abeera tene foundation nga ffe bajjita wetuli that is a big question amajemo mwandikoze ekyo ne mugamba abaana b'abalwanyi abaana ba Kanyankole baluwa kubanga kati omwana wa Lumumba sexually wa Fanekani Rugaba that is okay holiday omwana wa Lutamaguzi ali mwakayivu ya NRA that is okay naye abaffe bapirika abanunuzi abaana baffe bali luddawo juzi omuzira kisa yayambye wa sekitoleko omu sekitoleka ina abaana 13 omu bamuyambye naye abalala ababagitanze ensabo yonna oba olina compound erimu kasasiro onsaba omwana mukuwe alongose nko compound owange kubanga babona abo nange bansaba omutwalo nga siguyina ababirimba yina abawala bagera mu bufumbo nga balina emyaka 13 era bazadde bali amabeere gafuuse socks naye abaana bajjita eyaleta government bandi badde bwe batyo kitegeeza nze jjita amwe ne example n'abala bali babona ababalwanyi bannange kyekinnuma kubanga nze mpulira nnyo batabola bamweru boogera abantu bali bulungi abo abakubakere bakubekere tebamanyi ku ground tebaliyo kubanga bo balinayo bajja akawogo kati nze jjita manyi bannange batambula manyi abali emmende manyi abali ebakka abali essemuto abali ekapeeka abali emigadde abali ekitagobwa buwambo nze manyi abantu bonna naga naye jjita tunafunayo kantu konze nze nnemeddeko njala government gye naleeta enkuba amasasi kubanga njogera ku bannange bino bye twogera si lutalo naye weekube mu kifuba gwe Major General gwe General avuga emmotoka ya milioni 8 singa tetwali ffe ate tewaliyo singa tetwali ffe singa ovuga emmotoka ya milioni 8 ask yourself mutuyite mu reviews affe oba zeetaga president mutwale document buli mwana bamwe milioni 3 agenda azimbe kayumba lwaki ubeera mizigo bwe twogera mujita ayogera nnyo bwe twogera mujita akubake mukyagiyita kerere naye abaana betuzadde generation gye tuzadde is going to become a problem in Uganda in the future kubanga abaana bonna abaana abaffe ne bambala niigiina kati ezali tangire ennyana ze twagiramu kati abaana abaffe bambala niigiina fe abaleeta President Museveni mu buyinza kiruma lanka muzireke kubanga zo mwazi tufiisa tetwagala lanka naye twagala sente zaffe eza pensioni compensation pensioni kirala ne compensation kirala twetaaga okuzimba ku nnyumba wetunaleka abaana baffe Kasirivu yabagamba tusigaza kufa kati batusigaza kufa twagala mwekube mu kifuba mugambe kweri tukakole ensobi tukakozesa abaana aba bakatubeererawo bakatuyamba bagamba baterawo omubiri yes twabaterawo omubiri laka ze mwafuna mu lubiri zaali zammwe kubanga mwakola nnyo naye mutegere mwafuga baani twajja ffenna ne mufuna lanka ne mufuna amamotoka Santana 110 Mitsubishi Stout biki kati muli ku VX Prado za milioni 8 omuntu wali otagulangako mmotoka ffe twafuna kaki twetaaga true justice Giita Musoke njogera bino byonna we want true justice mwe bakama baffe mbagala nnyo mbasiibudde enamba yange mugimanyi bulijjo 07052222
00 070 52 22 00 oyo yenna muzira kisaali eyo ng'ayinza okukwata ku mwana wange amuwe ekyo kubanga saagala adde mu ssomero amuwe ekyokukola omulimu gwonna oba gwenyinyaza oba gukola gukyaguwa omwana wa Giita nja kumwebaza kubanga asobola omuwaayo akantu n'agulamu andaweya n'agulamu n'enniigiina naye nange kinkooya mwana akkubira tata mpaayo omutwalo nga sigulina aye nange nnoonya mutwalo nsula mu nnyumba luumu emu nsula wansi njagala oyo yenna ali eyo awakana agambe Kisubi ntwale wa Giita n'olunaku lumu njala Kisubi tugende tukolerewo akatambi wensula ajja kakasa agambe kati mwe mulowooza tubalabisa si kubalabisa naye situation ye twandibaddemu ffe abaleeta gavumenti tuve ku bino ebyokwogera biki tuve ku bino ebyokugamba nti ki bwendi ne bannanga bwe bali kubanga nze ntambula bampita gye bampise n'ennyana ne ŋŋamba bwoti bw'ofaanana abantu esaawa zino baatamidde dda walagi wa 2 wa 10 wa nyukombakomba bakomba bukombi ne batamiira kubanga teyalidde ekyaggulo alya bubi asula bubi alina kutamiira abala basitobaswe mu ngalo babazaayo babazaayo waka now such a situation baafande abakyaliwo abalamu muveeyo mutunule ensonga y'abaana ababatuusa mu buyinza embeera si ya mulembe mbaagala nnyo Mukama abawe omukisa Essomero erinateekateeka omwana wo mu magezi n'okutya Mukama Agape Christian Secondary School ekyungu mukono gy'oba omutwala. Ssomero lya one A-level eri abawala n'abalenzi era nga lisomesa arts ne sciences. Lyawandiisibwa Ministry y'ebyenjigiriza era nga lirina ne UNEB Center number. Science ne computer laboratory zijjudde ebikozesebwa era nga balina ebyemikono saako ebyobulimi n'obulunzi. Endabirira y'abaana nnungi n'ebyokwerinda biri gguluggulu anti-security cameras weeziri ku ssomero. Bafa ku bitone by'abaana okuyita mu kuyimba n'ebyemizannyo. Balina bursaries okuva mu America ne mu Bwakabaka bwa Buganda. Agape Christian Secondary School basange ekyungu mukono okyamira ku Bank of Africa kilomita 1.5 ng'otuuse. Bakubire ku noti 771 214 592 oba noti 754 552 498. Agape Christian Secondary School, trust in divine providence. Agape Christian School,